President Yoweri Kaguta Museveni, who has condoled with the families that lost loved ones to machete-wielding gangs that have been terrorizing residents of Masaka and Ruengo districts. He met the grieving family members at State House Entebbe, where he also gave them 250 million Uganda shillings, that's to the 25 families, to share. The president also urged the families to ensure that they respect COVID guidelines and also get vaccinated. Our reporter has more. Titwagana makanisa naye twagamba nti mubuulire enjiri ku radio kubanga kati obulwadde bukyali bubi okubanga abantu nga kati mulaba obulwadde buli ng'obukendeddeko kubanga twagala luli naye bwe tuleka abantu nibeetaaya so nga tebanafuna kugemebwa obulwadde buyinza kukomawo ate abantu bangi ne bafa Masaka eyo tewaliwo bemanya abantu bammwe Bishop waffe Kagwa mwamulira mwali mumanyi Bishop Kagwa yatugendako mukyala Mubanda Kase Mubanda ndowooza mwali mumuwulira bo mwali mumumanyi Umbaka wa parliament w'ekyotera omukyala Sentongo abantu nga batugendako kuba obulwadde obwo mu Uganda yonna twafuirwa abantu kumpi kati 13 naye ate mu nsi endala bafa nnyo okusinga wano bwe twafa kati mbayise okubakubagiza That's President Yoweri Kaguta Museveni there, meeting family members, especially those that lost their lives.